yes, Simbad Media, I'm back again. Yeah, thank you for watching. Thank you for subscribing, liking, sharing, commenting on every video I post here at SBM. Yes, SBM is a social media platform handling SB construction company, a registered company, a licensed company. There are offices I will send you wow, in Tebe Road, Kajansi, Ngoda Kasavi, Kenya, and that is aircraft opposite Nema Queen Hotel. Obase choso tusanga kweze number ze simu jenteka o kuno kuscreen jora ba nubango soro kugira kuna fe direct. Kanso kentu mireko kubana be Jordan, that is Saudi, Kuwait, Qatar, Dubai, Abu Dhabi. Tubagala nyo mwaba chasinzo kwe kumira kumukutu guno. That is team Qatar, team Saudi Arabia, team Kuwait, team Dubai, team Abu Dhabi. Tubagala nyo ni musi ezendala, that is odamu Europe, the US, Canada, China, Japan, Italy, Denmark, UK, jamusinzira okuwochinga video zizaffe. Tubagala nyo, mwebale nyo kutuwagira. Kansoke mpiseo ensonge nunga bulijjo oba building tips eno. Waluwa abantu abagamba okuzimba kuzibu, okuzimba kutwala sente, okuzimba matiyo bamuseera. Enti okuzimba azimbye atesti ogula mwe plotiyo. Na dalaba nkuba chiyo mwa batero biogira. Enti azimbye atesti ngula mwe plotiyo yangu wane ngula mwe plotiyo. Bili mwezo milioni ya bili milioni ya satu. Yes, ensongezo naze mwogira. Ntufu okuzimba kuli expensive. Okuzimba kutwala sede. Okuzimba tekuza magoba. Banji wewe te mwe biogira. Etufu, yes. Na ye, chenyezo baju kiza mwyo na. Nti omuntu atuuse okuzimba oba omuntu agenda okuzimba ayingide studio y'okuzimba mosi ebiseera ebisinga ekiseera kiba kituuse nga olina okuzimba yagala toyagala okay? Nti okubye emyaka ebiri esatu ku kyeyo teeka ggwe olina okuzimba kuba ogenda kudde waka nga toyina w'osula wagenda okuva waka ng'osula mu bazaddebo wagenda okuva waka ng'opangisa kati olina ddooti e Kampala nga w'osula era mu mazigo so kibategeeza teeka olina okuzimba. Okay, so oyo muntu n'ebina b'ebintu babiseera n'ebina b'erinnya ebbeeyi olina okuzimba. To discouraging muntu kugamba nti gula ettaka oba nedda sente zo ziteeke mu kifo ky'okuzimba ezo sente ziba nnyingi. No, ekiseera kye kiba nga kyekyo kituuse. So ng'omuntu aba single discouraging be baba bakatandika okufuna sente kati nga waabaliriramu alaba sente ezo kifo ky'oziteeka mu ttaka. Alaba wagamba ziteke mnyumba, alaba sente ziba zigenze. So okuzimba kuina level kuino tandikira sibino wakatandika kukwata milioni wakatandika kukwata salary olowoleze mu kuzimba wena soka kukula artist etaka deni yoko oddeko nolwo omuntu ngeyo stage yajiita mudda eyogula ettaka amazo ku investinga teka kati ngaze ku stage ya kuzimba kati gona jeyo mu discouraging oba gwa batategedde muntu go advice go inajua mutufu. Otherwise unakula hilo nzize ne free bedroom house. Kono ne free bedroom house. Free bedroom house zino nzivale etela mbipundu ebyenja ulo. Nzize nziva somesa mbipundu ebyenja ulo. Wamu fashion wamu plans ezenja ulo. Okay. So free bedroom ya feno. Egenda kupoti 40-15. Na bagamba enyumba yone ya residential. Enyumba kupoti. Etanika wakati 40-15. Olw'ensonga is a residential house teyetaaga wantu wafunda. Okay? Nti egenda kuba maka mubeeramu abantu ekyaza abantu so togiteeka ate mu 40-43 kwana. Ebe fitinga mu bufitinzi nenga togenda sobola kweyagaliramu. So enyumba ya maka enyuma ku 10-5. Okay. Oba kitono nnyo 5 nga ku 8. Okay? Osobola okuba nga weyagaliramu. So free bedroom house ya feno ya muntu yetegese omuntu ali ready omuntu akiwadde akabanga that is ku muntu omulala ye muntu gwe naiso wa middle class. Okay, so omuntu bwato yasobola okwandoyinga ene nyumba okusinzira nga yamugiraba enyumba ya feno free bedroom eina ebisenge bisatu ebisulwamu. Okay, ebisenge bisatu ebisulwa master bedroom ngeri self contained eina ebirala ebisenge bibiri that is echabala oba ne echabala enso ebisenge bisatu ebisulwamu that is free bedroom yache chitumya free bedroom house so eina dining sitting ne kitchen plus a store
omulalo soji sanga tatadde mu kasitowa naye nga bwetu wenye nzoji describinga ya so lero ngenda kubanji bako part ya soka that is foundation to whole plate okay foundation to a whole plate or to the roofing stage so nabagamba enyumba wezit 3 bedroom 2 bedroom 1 bedroom just omuntu choba wetaga okumanya era omuntu kimweche mubuuza lwaki nze komyawo nti emalawo sente meka kuva kweno stage eina eta kama broker ameka seminti yekana ki eyo ebintu ebisinga okubukwa ebintu ebitwala sente nyingi kati nange byensinga focusinga kenyo so kati wano weta okumanya bricks bricks twetaga wakati wo mutwalo ogumuka nana ku mitwalo ebiri nabagamba zivaring according the nature of your site omusingi oguba muwanvu block mitwalo ebiri jigwao naye gubanga wali fine yeah gumuka sanvu gumuka nana zwe ntwalira ku mitwalo ebiri obera mbukadde sibuna yeah. Tudda ku musenyo omusenyo lake sand tubale sino truck sino twaka kabera kamu nsanvu ku kamu nkaga ate lex river sand kabera kamu atano ku kamwana okay bwe batebwinza okuvalingibwa tubale amayinja that is aggregates tubale emitwala asatu forward tubale emitayimbwa emitayimbwa tubale 30 pieces okay jawai 12 ku mitwalo enaka ena kitundu jali nya kubalo lijali ku mitwalo satu kitundu kwe satu kanana kati je kyali ku ena kitundu ne tusubira jijja kuddayo wansi cement kye kimwe abantu kibagala okumanyano ajatambya mu nsawo nsanvu ku nsanvu mutano according ili omusingi ogwo ogwenyumba that is foundation ena tulya etya cement inti like wenabanga simu wanvu ngati wasiropinga cement oyo abachuka chukamu okay so wotu tujja kwetaga ensanvu mu towns embantu te ku mitwalo esatu kanane walaba mtu unda kati esatu kakaga ne yaye chai nzo kudamwera na ka ne tuddayo ku nkadde so nze mbaide ku esatu kanana emisuma ayi tujja kwetayo kira za abiri that is ku 15.5 che kirala awe emiti poles tujja kwetayo pieces ana ku 14 binding ya tujja kwetayo kilo 10 ya kukanana lingwa ya lujakura pieces 10 na mnana kugumuru 10 boli ring wire so mbao that is kirudu otimba that is size 2 12 by 1 abera tujakura pieces ana mutano kukanana bitano wa rakasanvu bitano tujakwe taga yororo bili kumeka kumitwaro mukaga boli emu yali kumitwaro na kanana okay neyi yalinya ne ufupa ya nwebo bulinamu kilasi ziringa bili mulimu obutono ne size nene so katenze mbaze eye nene ne usoro kufuna ne size ntono ekirala kyenyinza okwogera kawo tools kye kintu ekisooke bwako ddala tubibalire emitwalo nga 5 obaana kale tutwala 5 maximum emitwalo 5 mwe mubera wirubalo epipa ebitiyo enkumbi okay ni transport tubale mitwala nga 2 ewe miscellaneous tubale yo nga kakadde ya so ndoze ebintu ebikulu biba biweddeyo final yaffe obo badde ofollowinga tubaze emiliyoni ziri 15 okuba ku miscellaneous ziba 15 okuba nga tekuli ziri miliyoni 14 roughly ya ze sente zetwetaga kweno stage accountability from foundation to whole plate ninga lwe bimu byendi kipinze constant ya kuwa study kwa za plan tekuli labor abira after site inspection mu lulimi oluzimbi tuinzo kugamba 35% or 30% that is of the material cost that is labor au mutuinzo tambulira watu watu tuse okunegotiatinga so tuina okumanya echo so material tuwaze milioni 15 okay zetuetaga ninge no nyumba 3 bedroom zenjibala yaliko ne mu milioni 10 milioni omwenda 3 bedroom so kitegeeza kinti material achuka oila cement mitwalo meka esatu kanana so nja kuda mu party endala embabulire eba byetaga ku level dake ya roofing ya yeah. Ninga mbagala nyo SB Construction
gwe na aliyo nga wetaaga okutandika okuzimba oba okubaako kyowetaaga wekijja mu kigambo ky'okuzimba, tusobola okuba nga tukukwasaganya oba nga tukuyambako mu nsonga ezo. Osobola okutweyuna n'okuba kw essimu yaffe oba n'ojja mu inbox kweyo enamba yennyini oba ng'ofuna ebisingawo, masannyalaze, mazzi, langi, that is kusiga langi, kuwayalinga masannyalaze, akufunira pulaani yo ddala bingi. Sigadde nga SBM. See you next time. Bye bye.